kugoberera atuchali ku lifestyle nze wasema mugamba mutya je businzirira abula mugamba mutya abayimbi bongedde okwemulugunya bano bakulembeddwa mu mulangira suna n'abayimbi nsanvu 70 nebeta mu luyimba oluweza dadada chikanga munana ne sikonda nga 3 oluyimba luno bebaita muzei tute abayimbi bafulumiza 70 artists bafulumiza oluyimba luno oluyimba luno gabala ajalina present yori kakuta Museveni mbu abate ebivulu bidemu biseke nga bwegwali nga bageza kubanga ba examples okwefananyirizaako business endala zebatadde boda taxi akedi nebirala bagambo bavu baluma enjale basuseko famili zebetezina sezirya bagala okusasulira biru nebirala listi y'abayimbi bano bakulembeddwa omulangira suna ne bagobererwa Carol Kasita yeah my good friend ne bamugoberera kwecho era nga listi yaabwe bebano wammanga abayimbi bakubya akayimba kayimba kabadde message y'amaanyi kawanvu nnyo nga bw'okiwulira wakiri buli muyimbi ayimbyemu vasi newe ba seconds 15 nga bano webammanga webayimbye ani suna White House Music alabika buli mchumi yakitegese Misa Kisemakula Carol Kasita Grace Kani Victor Kamenyo okiwulidde Mary Butter Kazibwe Kapo Nanduja Betty Mpologoma Ziza Bafana Gentle Mulindwa, Brown Sugar, Phantom Lovins, bane naba bulabo naba komiyo. Abdul Mulaso ba yali abulira wa Amira Princess ne yaba dem sewa sewa big talent, Felista the superstar, Baby Rich, unokatia da mtunda mkutunda restaurant na migati, Lexus Kalema, yasoko kola version ya libala Kenzo Stamina. Vanessa Nance, oyo upcoming. Matendo Band, Seba Tachi, Kididabaka, Dongo Kamu, Mugema Dawdi, Chris Wajadi, yali da mtunda mataka. Mbazi la tono inachikili yaba DJ, Nesuna Beni, Aida Mugo, Jami Kalicha, Sechewa, Chiwewa, Kabako, Dr. Bitone, Evan Z, Omukunja, Kaziwe Hare, then Master Parrot, Chivana Yali Adawa, Jonah A. Muswaba Kasumba Amoti, Henry Mwaje, Abuchi Azenepeti na Namukasa. Nabala. Banabu nabuna, bafu deyo. Nibateke dobozi ya awe. Muluyimba olufulumiziddwa nga lugeza okubanga discussinga embeera etali nnungi yadde n'akatono abantu bano gye balimu banyonyodde muzeeyi ennaku gye bayitamu bamutotoledde ebizibu byabwe nga basaba muzeeyi abaddiremu abakkirize basobole okubaako we batuusa music baddemu endonga eyimbe baleme kubeera mu buwavu obasusseeko obujula okubattamu omuntu we kutyo webuli ogoma abakulu bano banaffe abayimbye nsanvu betabye mukulabika nti they make sure nti bakola oluyimba luno batuse message yaabwe nti obwavu basuseeko baagala gavumenti ete ebivulu era mbu bajja kusobola okugoberera enteekateeka zonna gavumenti zenebagamba nezenebabawadde ebya sanitizing social distancing n'ebirala anyway tukimanyi gavumenti yagala nnyo muyimbe naye maama Chinakole bachite eche ndongo katu basabili government ilabe inge chitulamu.